Abantu ku kyalo Ntunda mu ggombolola y'Ensambya mu disitulikiti y'e Kyankwanzi be baavudde mu mbeera oluvannyuma lw'okukandaalirira nga tewalaba Muyimbi Bobi Wine wabadde beesunga okubasanyusa ku Sande. Mu busungu buno olunaku lw'eggulo baasazeewo okukakana ku ofiisi y'omukulu w'essomero lya Ntunda Orphanage Center eyawomya omutwe mu kivvulu kino ne bagyokya. Kino tekyabamalidde kwe kusalawo okumenya ssaako okukuulita n'ezimu ku mbaawo z'ebizimbe by'essomero lino. Batulimba Bobi agenda kujja ne tutola kasanvu kaffe ne tusasula twabaddawo tetulaba Bobi. Yandikwatiddwa buli kisaka nti alina kye yakoze ekintu kyonna be basookayo ate poliisi eri mu kuyambako ababbi okwongera okumba abatuuze. Poliisi tutegeezeddwa nga byasitukidde mu bwangu n'ebaako beekwata bajembeko mu kkobaane lino. Wabula abatuuze balumbye poliisi okutaasa bannaabwe ababadde bakwatiddwa kyokka poliisi ne basinza amaanyi. Sajja batukubye emmotoka bazaasizza ebintu amayumba g'abantu bagwokyezza bantu balwanye ffe twali tugenda kufa bufe. Ye Bobi Wine tasobodde kufunika kwogera ku nsonga eno kyokka Lawrence Labeja nga ye maneja we ategeezezza nti babakubidde simu ekiro ku nsonga ze zimu naye bo mu nteekateeka zaabwe temwabaddemu kukola kivvulu kyonna mu kitundu kino. That was no creature yankubidde kyamukaaga and I didn't know anything. I was in my house, everybody was at his place. I don't know anything about the show. Come on, nkubulidde amazima, I don't know about the show. Abatuuze bagamba nti basasudde nnusu kasanvu buli omu okuyingira era bwe bategeeredde nti babayise ku litalaba nga bali 5 bamaze okuyingira.